enkozesa y'omubiri n'enzijanjaba ekozesa eddagala ly'ekinnansi bitambulira wamu. Y'ensonga lwaki omulwadde wa asima tumugamba nti fumba ebikola by'akadogoba ddogo okumala eddakiika ng'abiri, onywe kiraasi kwota yaayo buli lunaku omulundi gumu okumala omwezi mulamba ojja kutereera. Oba oyo omukyala aludde mu nsonga ne tumugamba nti gaaya ku kigaji oluvannyuma lw'essaawa kijja kutereera. Leero ku Bukedde pulogulaamu eddagala lya Jajja tugenda kwogera ku ndiisa y'omubiri ng'okozesa eddagala ly'ekinnansi. Era olwaleero tuli ne Basaalima Herbal Research Center e Nansana. Musawo, tusanze okulaba ku Bukedde TV. Nange nsanyusa nnyo okulabikirako ku Bukedde TV. Nze Musawo Sharifa okuva mu Basaalima Herbal Research Center abasangibwa e Nansana. Mumaze bbanga ki mu mulimu guno? Sebo, omulimu tuguluddemu nnyo. Ningongo olabika ng'omwana omuto. Sebo, siri mwana muto naye olw'okuba ebintu byendi eddagala lino lituzza nnyo obuto. Wesige kaziga akahabo akalimu eddagala lya habo lwaki todde buto? Eryo gw'oli ekolera eryo? Ndi ekolera endiisa nayo olya bulungi bw'olya ku bibala olwa ku ddagala. Omanyi abantu abasinga mwami weeraga abanda b'essaawa zino bamanyi nti nno omuntu okubeera awo n'anywa ku mululu kuzanga talina musujja. Alinda kulwala musujja okunywa ku mululuuza. Nywa ku mululuuza tegugenda kuwonya musujja gwokka n'okukoza munda muli. Wakuba toyeetaaga kiyitiriza nnyo si kulwa ng'omubiri gukimanyiira. Gukimanyi. Obw'olumu oba myezi ng'ebiri n'onywayo okutaasa obuuka buli kisaafe abantu tuyingiza obuuka n'ebintu bye tulya. Musawo, lwaki kikulu okuliisa omubiri? Sebo, mami weeraga kikulu nnyo n'omuntu andaba eyo okuliisa omubiri kubanga gava mu kulya. Amaanyi gava mu kulya sebo, mami weeraga. Lwa nsonga ti n'omubiri w'oba toguwadde emmere egugasa, toguwadde bintu birimu bizimba mubiri. N'onoonya eddagala lyenkana ki ng'oba olina obulwadde bwonna bw'obadde olwadde tebigenda kukola. Lwa nsonga eddagala lyaffe oba eddagala lyonna litambula n'emmere mu mubiri. Y'ensonga lwaki mutugamba tuserulizeeko enva endiirwa ku mmere yaffe? Sebo. Okozesa otya eddagala ekinnansi mugwe mu Basaalima n'okuliisa omubiri gwo? Kaakati sebo, eddagala lino tulikozesa okuliisa omubiri nti nno lirimu ebintu bingi nnyo. Kati eryo eddagala lyaki? Sebo, lino eddagala lyakugejja, ndaba lino eddagala libeera lyakugejja. Era mu lino eddagala ery'okugejja mulimu ebintu bingi nnyo ebiriikiriza omubiri. Omanyi okugejja si kulya oba oli akawunga kangi bijanjaalo, wabula olina okubalansinga diet. Ekintu ng'okirya mu bungi nga bungi nnyo naye nga ekitiiridde. Lino eddagala lyakugejja. Kati omwo mulimu ki? Mulimu muna amapaapaali, mulimu ennaanansi, ebijanjaalo, kale ebintu bingi nnyo bye nateeka muno. N'oteekamu n'eddagala ly'ekinnansi? Neteekamu n'eddagala ly'ekinnansi. Kati eryo etaata ogamba ligeza, naye ligeza bbanga ki? Kakati omuntu akozesa eddagala lino weeks bbiri zokka. Abeera atandise okuvumbavumba. Ng'omubiri gutandise okusaka. Omubiri guba gutandise okusaka. Era ndaba ali eyo nga muntu mutini nnyo. Omanyisa omwami weeraga fe abakyala essanyu ly'amaka ky'ekitiibwa kyo. Oyinza obeera awo ng'oli mutini n'abantu nga bakunyooma mu ofiisi gy'oli tojjaamu olw'obutini. Oyina ssente zo naye buli muntu akuyisaamu amaaso. Sigamba nti ate abantu babeere banene nnyo ekisukkiridde. Kuba n'obonayo obulwadde. Obunene nabwo obulwadde. Osaanidde okubeerako omunene ekyegasa, onyumire engoye ku mikolo bakuyita ne balayira ddala nti nno omukazi yeewuuyo. Oyo mukagundi. Kati lino ndikozesa nti lyakulya, lyakunywa, lyakusaaba? Sebo, lino eddagala si lyakusaaba ate si lyakunywa nti nno ogenda ddinywa bunywa. Kino kiriisa. Okiteeka mu mmere, omuntu nga talina appetite akiteeka mu mmere afuna appetite ey'okulya. Omuntu asobola okukiteeka mu mata kubanga kino tekibuwola. Tekibuwola nti mmere timulimu omunnyu, kigenda bbola omunnyu oba sukaali. Buli wamu kigenderawo nakikola nga kigendera ku mbeera y'omuntu. Amata tegafa? Nedda taata. Eddagala lino teririimu sukaali, teririimu munnyu, guli awo. Mulimu biriisa buliisa. Kati mu mata oteekamu ebijiiko bimeka? Kibeera ekijiiko kimu taata. Ne mu mmere oba mu nva? Oba mu nva. Ate kikola bulungi nnyo mu nva, enva ne zibeera nga ziri. Nga ziggumidde. Nga ziggumidde ennaku za leero kye bagamba nti nga ziri heavy.
We abantu njagala bettanira nnyo kino ekiriisa. Naye abasawo mulimba nnyo. Eddagala lino lisitula litya nze yali omutono? Ennyama nezimbulukuka ne ku magumba. Andaba eyo ayinza ogahayinze ndya n'okunywa nnywa naye nedda balimba eddagala terisobola kunsitula. Nti nno oyinza okubeera ng'olya. Ngonywa naye ng'olina ekirungo ky'obulamu. Ky'obulamu. Kwe kugamba ekibuuzo kiri nti olya ki? Olya ki? Biki by'olya? Oyinza okubeera ng'olya naye nga tobalansinga ddaati. Naye buli kintu ky'omanyi ekigeza nakiteekako muno. Osobola okubeera awo n'olya ku ntula. Abantu abasinga mami balaga bagamba entula zisala weiti. Era z'abaavu. Era z'abaavu. Entula ddagala nnyo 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 nnyo. Tezisala weiti kyokka okujjako ng'oziyitiriza nnyo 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 engeri gye zirimu akalungo kali akakayirira. Kasala weiti. Omanyi ebiseera ebisinga buli kintu ekikaawa kisala weiti mwami weraga. Naye abantu abandaba lino eddagala mulimu n'amata ssebo. Olw'okuba omuntu ng'alitadde mu nva tasobola kuwulira mata. Naye kati olwo atanywa mata. Ssebo tekigaana kubagana amata malongooseemu sigeegano nti nno ki tugajja erigana amata amalongooseemu. Agasoya. Ssebo taata ekyo kankyesigalize nga nze. Toyagala bakubbeekawo magezi. Ngawo okitegeera mwami weeraga ekyo kankyesigalize. Ebintu byoyogedde byonna byonna ebiri mu mmere eyo. Erinnya nga mmere ya bulijjo. Temulimu ddagala lyonna mulimu mmere yokka. Kasi ssebo andaba ampulirize essaawa zino muno temulimu mmere yokka. Mulimu eddagala lingi nnyo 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 buli kikolo ky'omanyi nti ekigezza. Olw'okuba abantu ennaku zino baamanyiira magejjo yekka. Naye ka mbabbireko n'ekirala. Nateekamu muno ekimuli ky'omusaayi kye tuyita blood ochium. Kiyamba omuntu okuvumbavumba kubanga ennaku zino abantu balya emmere yonna yonna. N'omusanga alidde ku paapaali alidde naye ng'omubiri gugaanye. Si mmere yokka yokka yeegeza omuntu wabula n'eddagala ery'ekinnansi lingi. Yeteekamu lingi nnyo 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 Mr. Weeraga. Kati ate bwe mba njagala okukoggako. Ssebo eddagala ery'okukogga weeriri. Kati eryo ddyo olikozesa otya? Eryo eddagala libeera lya kunywa taata ninawo n'akaziga ak'okwesiiga. Linda katono. Bwe mba njagala okukogganywa n'okwesiiga ku mubiri. N'owesiiga. N'oyo omusajja alina olubuto olumukomera mu mannyo. Naye eryo erimuyamba. Taata kakati ng'omusajja alina olubuto olumukoma eno wansi anti omanyi ennaku zino abasajja ab'embuto ennene tebatera kubeera na maanyi. Yeeyo research gye tukyanoonyerezaako kizudde nti omusajja ng'alina olubuto olunene nnyo nnyo tatera kubeera na maanyi ate ne ka size kagenda kakwendeera olw'olubuto ennyama eno yeesika. Naye ssebo andaba eyo ekyo kibeera kya bugezi kubeera nti nno olina olubuto. Ab'embuto si be balina ssente. Osobola okubeera omusajja ng'olina akabuto k'okasaanidde. Ndaba essaawa zino lino eddagala libeera lya kunywa lisala masavu. Kati luba liyita batya? Ssebo lino ndiyita honey syrup for slimming. Kwegamba oteekamu n'omubisi gw'enjuki? Mubeeramu omubisi gw'enjuki taata. N'eddagala eddala. Olikozesa otya? Sooka otubuulireko. N'eddagala libeera lya kunywa. Onywako buli lunaku onywako kota y'egiraasi emirundi ebiri ku makya n'akawungeezi. Ebeera kootakoota. Omuntu andaba eyo mu wiiki emu abeera atandise okwesala. Era naye nga yeewulira. Kwegamba musawo n'olwekyo ne bwe nsigala nga ndya emmere yange bulungi nnyo nga kubanga anti nina eddagala. Kakati omuntu olina okulya emmere y'obulungi nnyo okujja kutuliitiriza nnyo byamasavu n'essukaali. Lwaki bwe mbiyitiriza? Kakati nti nno oli mu kulwanisa amasavu munda ate oyongeramu. Ky'ovola abantu abasinga bakozesa eddagala najja nagamba musawo eddagala lyowampa teryankolera bulungi lwa nsonga omuwadde eddagala lisala masavu libeera likyasala gali ng'alina gayongeza. Abantu abandaba eyo mwettanire nnyo ku bintu bya bboyiro ate bboyiro naye asala ku weiti. Kwegamba ebitali bisiike. Ebitali bisiike. Oba oyagadde ng'okusiika teekamu akaziga akaganda kubanga ogwo guli nakyo. Wali olabyemu kemiko taata gye bateekamu. Oli mutuufu. Kati lino eddagala bwe mba ndituteeka limala bbanga ki okwonooneka? Ssebo lino eddagala twateekamu waliwo omuti gwe tuteekamu ogukuuma eddagala. Okujjako lino eddagala okwonooneka nti olitutte n'olisaanukula tolizizzaako kasaanikira. Empewo eri ebeera ejja eryonoona kuba ndiba liggwamu kiri ekirungo. Bw'omala okunywa tereka oyinza okumala ne weesala n'oyagala okuliweerezaako ate muganda waali ewala. Bwe lisiiringe bulungi zzaako akasaanikira omuweereza anywe naye.
Dikola kubana abato n'abantu abakulu. Sabodi edaga teribola mwana teribola mukazi teribola musajja. Kati akubudiyomu. Kati yo ate teririna buzibu bonna kubanga eri abamu abanywa eddagala ly'ekinnansi ne bagamba nti ate lyansindukiza emmeeme ate lirimu ekisu ate lyanatanaka. Ebyo. Sebo lino eddagala teri mu kisu, terisindukiriza mmeeme, terikola ki kubanga ekisooka lwaki terikyasindukiriza mmeeme, mulimu omubisi gw'enjuki. Kino omwana omuto asobola ddinywa terigaana. Oba mwana yenkana ki oba mukulu ate liwooma nnyo. Sebo mwami weeraga kansooke nkugambe na kino abanda babampuliriza. Ennaku zino abantu baki eddagala egganda eryaffe erya habu. Lwa nsonga liba likaawa ne banaye ku Basaalima nabakoledde eddagala eritakaawa kuba nditeekamuko ku birungo ebisikiriza. Omuntu osaba mugaa ddagala lino lyakugejja n'omu eddagala nga likaawa. Mazima linywako omulundi gumu nagaba bayitu ki? Ki ekinnoonyesa ku ddagala erikaawa weeritu nedde eddagala eryange terikaawa abandaba. Kati lino ery'okukoga mulimu omubisi gw'enjuki. Mulimu ebintu bingi se omwami weeraga byenteekamu. Lwaki abasawo museera eddagala ly'ekinnansi ng'ate mulino ga ku nsiko? Sebo taata eddagala tetuliseera ndaba mpuliriza. Sijja kugamba nti tetuliseera nti oli ayinza okujja nti naa musawo wagamba eddagala tetuliseera. Naye engeri bitendera gye liyitamu taata. N'okukwegamba muso. N'obulwadde bw'omuntu engeri gy'obula. Sebo omwami weeraga tosobola kugenda mu ddwaliro lya kizungu oli mulwadde wa lubuto ne bakujjanjaba nga alina omusujja. Kisinziira obulwadde bw'olina. Ate nange embeera njagala nkujjanjaba owone. Kwe kunoonyereza okwo. Kwe kunoonyereza research gye tuliko sebo mwami weeraga. Naye andaba eyo tetuseera ddagala lyaffe. Ekimu ku bizibu bye tulina ennaku zino y'endiisa y'abaana. Abaana batuwengereddeko, batukonzibyeko kubanga tubaliisa bubi. Eddagala ly'ekinnansi lirina we lituyambira ku nsonga eyo. Abaana nabakoleddeyo eddagala eryabwe kubanga omuntu omukulu lyanywa omwana si lyanywa. Nze ndi mukazi muzadde taata. Abaana nabakoledde eddagala alyeyo omwana nga yakonziba omwana ayengeredde alwadde measles. Omanyire ennaku zino measles zireeterwa omwana endabirira. Olukusa ensolo endabirira y'omwana eyandirwaddemu ewiiki alwalira mwezi. Omwana oba mulwadde oba si mulwadde namukoleddeyo eddagala. Kati eryo alikozesa atya? Eddagala libeera lyakunywera mbuuji. Omwana waliwo ery'omwana bebi n'omwana atandise okulya. Ery'omwana bebi sebo taata libeera lya mata kubanga omwana omuto bebi bamuwaayo ku tutaata twotusaanidde. Naye ate omwana omukulu babunywera mbuuji. Libeera lyakunywera mbuuji. Erimutaasa okubeera nga talwalalwala. Ennaku zino abaana be bakyasinze mu malwaliro. Genda olaba lusekenderwa abaana mu malwaliro. Nabakoledde eddagala eriyamba immunity zaabwe okubeera nga z'amaanyi. Kwegamba abasirikale abo abalwanyisa endwadde mu mubiri ne bafuna amaanyi mangi. Kati okulabawo enjawulo wayitawo bbanga ki? Kaakati eddagala ery'abaana sijja kugamba nti wayita bbanga weeriti. Kisinziira buvunaanyizibwa bwa muzadde ku mwana. Kwegamba yandibadde alikozesa buli kaseera. Buli kiseera paka ekiseera kye mba mugambidde. Naye enjawulo ejja mangu senga omuzadde onyiikidde. Manyi waliyo abazadde abagayaavu. Omuwadde eddagala likoze woti woti. Omwana alimuwako wiiki emu. Alaba afunyewo enjawulo. Ngeri yabivaako. Nedda tekiba kituufu. Kozesa eddagala nga wendi kugambye. Omwana alimuwe bulungi nnyo. Musawo ate eri abaafuna akawuka kano akasirimu. Yes. Mulinayo eddagala eribayambako okunaazaako ezo endwadde ezo ze bafuna endala? Ndaba ampuliriza essaawa zino ng'olina akawuka. Nakoleddeyo eddagala erikuyamba okuyimusa omubiri, lizimba mubiri. Zisitusa CID4 zo ne zibeera nga z'amaanyi nnyo. Ezo CD4 cells. Yes, sebo. Zibeere nga z'amaanyi nnyo. Oleme kulwala, oleme kuddugala ki CP, oleme kukuba. Nga tolwala lwala. Nga tolwala lwala kwegamba. Eryo nalyo liba lya kinnansi? Libeera lya kinnansi, sebo. Era eddagala ndikola miti gino. Oli kozesa otya? Eddagala libeera lya kunywa. Abeera linywera ku kyayi omukalu. Wabeerayo ery'okuliira mu mmere era nga nabagambye ekiriisa kyaffe kiri. Era ekyo omuntu oyo kimwettaniriza nnyo kubanga abeera aliikiriza mubiri. Ne bw'oyita olitasala kitegeera gwe baali bagamba afa takyazzeemu ku bugambibwa ebyo. Naye kaakati abakozi bo banaakola batya kuba babanga tebamutuume kabindiika nga buli neku mulimu n'anywa kyayi. Ne waabaagenzeeko alinanywa kyayi. Sebe eddagala eryo nga w'omanyi nti eddagala tebanywa buli kiseera.
Edagala eryo balinywa emirundi ebiri lye nkugambidde ku kyayi. Ku makya n'akawungeezi oba atasobodde kawungeezi ekiro nga nnyunyuse. Kubanga era byonna byonna kye kimu akawungeezi n'obudde obw'ekiro. Toyanza musawo.